Wadenga bakulembeze balondibwa kuweereza abantu abasamu obwesige mu bitundu ebisinga abalonzi bejjusa anti nnaku gye balimu eyoza lumonde olw'abakulembeze baabwe bwe balonda obutabafaako. Mu mbeera eno eriko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga lino, Dr. Specioza Wandera Kazibwe agambye nti abakulembeze b'ensangi zino basobose okwagala ennyo ebyendola ekibalemesezza okuweereza abantu. Kuba bwe twatandikira nga tewali alawensezi mu paliyamu, nga tewali mmotoka, nga ffe tuwaayo okuwagira gavumenti. Naye kaakati abantu abajja kati balabye nti okuviira ddala waggulu eri memba wa paliyamenti afuna miliyonizi. Dr. Specioza Wandera Kazibwe abadde Kiboga abantu b'ekitundu kino nga batudde okuba tooki mu ebikoleddwa abakulembeze baabwe mu kisanja kino ekigenda okuggwaako. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Kiboga era nnampala wa gavumenti mu paalamenti, Ruth Nankabirwa, asaba abakulembeze bagenda okubaddira mu bigere okukolera abantu abataddemu obwesige n'okwenyigira mu nkulaakulana egasiza awamu abantu. Njagala nnyo obulimi ate program zibadde zisessira ku bulimi n'obulunzi n'okulaba nti abantu bayingiza ensimbi mu nsawo. Mpulira nga njagenda nakyo mu maaso. Nankabirwa ategeezezza nti ne gye buli eno bangi tebakkirizanga nti yawangulwa akalulu, wabula agamba nti kino tekigenda kumujja ku mulamwa ogw'okulaakulanya abantu b'ekitundu. Abantu ndudde nabo ebbanga ddene era tebaagiriza kikkiriza nti akalulu kwagenda nga bwe kagenda. Gabeetaaga kukwata mpola okussa. Program badde ntandise nnyingi kakati basobeddwa, tebamanyi oba zinaagenda mu maaso. Abakulembeze ab'enjawulo nga bakulembeddwamu akulira abakozi mu disitulikiti y'e Kiboga, Ageesigika Sarah Aziz, bategeezezza nti omubaka Nankabirwa musaale nnyo mu nkulaakulana ya Kiboga era basibe bamuddidde mu bigere okumulabirako. Emyaka ena gye mbadde wano, nasanga bajeti y'e Kiboga erina obuwumbi 16, we njogerera kati mu buwumbi 3, ako gonna gabadde g'amannyi ga minisita. Twalina amabanja $500 million. Minisita gonna n'atuyamba ne gatulyalindwa. Nga tulabanga alina engeri gy'akolamu ebintu bye, naffe ne twegomba okubikola. Leero mu kanyumano kaffe gaziya obwongo ne munaffe Fredrick Ssentongo Lugonvu.